Haleluya, haleluya, mukama yebazibwe, abooluganda twebaza mukama onaku olwaleero mukyebaleko mwe bale kuweereza, tweyanziza daddy we bale kuweereza, abaweereza bonna abali ku gulawundi, musumba Joswa, abaweereza ku online mwena mwe bale kuyimirira, abali mu kamooli tweyanziza mwena mwe bale kufollowinga buli omu wayimiridde, abeegayirira mwebale, abasabira mbumooli era mukama ye Katonda awulira okusaba, abasabira munda mutima, Katonda ye Katonda akebera emitima mu byonna buli omu wayimiridde, newankubadde oluusi wabaako ebiziiza, naye nga tukkirize Katonda waffe eyatulokola ali wamu naffe okutunyweza era tuli bawanguzi mu linnya erya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Bwe totya by'ogenda kubonabona kuba byakuuma kaseera katono, muno mu nsi ffenna tuli bagenyi ekewaffe mu ggulu, ekiro kyalizira ali ashanga ntegerize, kandi nyina kamanyi so kamwayawe oli kwera kampamira luki ebyejinsi nomuse nomusenyi ebyejinsi nomusenyi kampamira lukiri. Nkwebaza Katonda omwesigwa, nkwebaza Katonda wa Ibulayimu, Katonda wa Isaaka, Katonda wa Yakobo, nkwebaza omuzadde omulungi, Katonda atwagala, nkwebaza olwa Yesu Kristo, tukwebaza, tukuwa ekitiibwa, tukugulumiza, gwe Katonda atuwadde akaganya okubeera mu maaso go, si buyinza bwaffe, si maanyi gaffe, wabula kisa kyo, gwe Katonda atwagadde mu mulembe guno n'otulokola n'otwawula mu ebyo ebitazimba kitiibwa kyamawanga. Febaani abali mu maaso go, febaani betukowola muli mbeera yonna, n'otuwa obukuumi era n'otunyweza n'otusimba n'otuwa obugabirizi mukama mu byonna byetuyitamu mukama, n'ogabirira ensi zaffe ez'omwoyo nga munda muffe tuyina oluyimba era nga tusobola okuyimirira okuweereza eri abantu bo taata omulungi. Nkwebaza eri ekibiina kyonna mukama taata omulungi, bonna abootugaseeko mukama, kwebaza olw'ekitangaala eri abo bonna boolokodde ekitiibwa ky'amawanga, kwebaza olw'ekigambo ky'omukama okuyita mu linnya erya Yesu Kristo mukama, ekigambo kyo kiramu kitambula era kibuna mukama, abantu balokoka era bazaalibwa. Tukwebaza olw'okutuzaala mukama, tukwebaza ffe okuyitibwa abaana bo taata omulungi, okuyita mu linnya erya Yesu Kristo kabaka wa bakabaka. Nkwebaza mukama olw'omwoyo w'omukama oyo atuyigiriza era ne tusobola okwawula eby'omuwendo okubijja ku ebyo ebitagasa mukama, osaanidde gwe Katonda atuyigiriza mukama, gwe Katonda atulungamya mukama, wotali ffe tuzikirira mukama, wotali ffe tubula kitiibwa ky'amawanga. Tukwebaza olw'okumulisiza emitima gyaffe mukama, tukwebaza olw'okutunyweza mukama, tukwebaza olw'ekigambo kyo mukama, tukwebaza olw'okutwanjula eri abalala mukama, tukwebaza emikutu gyonna gy'otuguliddeko mukama okutambuza ekigambo kyo mukama, kwebaza olw'ekisa ekingi mukama, nkwebaza mukama taata mulungi, byonna byokola mukama biraga obulungi bwo mukama, biraga ekitiibwa kyo mukama, byetaasuubira kitiibwa ky'amawanga, obadde mwesigwa gye tuli mukama, otukulembedde mu maanyi ne mu buyinza mukama, laba ekigambo kyo kiramu mukama era kye tuba twongera okukowola amaanyi g'amangi mukama, gongera okutusimba mukama, leka ekisa ekyo ekyatusinkana ne kitulokola mukama, nga bwe tubuulira ekigambo kyo mukama kitambula mulire mu maanyi gakyo mukama, babeeko mukama taata abalaba ekitangaala mukama, ekisa ekyo taata omulungi kibeeko be kikomako mukama okuyingira mu kutangaala mukama, gwe Katonda atwagala ffena mukama era ky'ova otuma ekigambo ky'obulunaku mukama okubaako obaomulisiza, waliwo abaweddemu amaanyi mukama, waliwo abali eyo muttamiro mukama nga balaba ensi yagaana, nga balaba ensi ekomye mukama olw'embeera mukama n'ekigambo kyo bwe kituukamu
mukama wabawe subi mukama tine wankubadde byonna byagenda bwenkusemberera tata ogenda kukola ekigambo ekijja mukama mu byonna byetukola eri abalala mukama kubanga gwe katonda ali muffe yesu kristo gwe twanjulira eri abalala olw'obujulizi mukama mu byonna byotukozeemu nga twogera eri abalala mukama nzikiriza bagenda kuddamu amaanyi bagenda kuddamu essuubi era bagenda kukkiriza ekigambo kyo mukama kituule munda mu bo mukama basobole okumulisibwa mukama bategeere nti tulina katonda omulamu bategeere nti waliwo essuubi mukama waliwo katonda akyusa embeera waliwo katonda akola ekigambo ekijja waliwo katonda azibula amaaso nga newankubadde ensi balaba ekkomye mukama ne balaba nti waliwo ekiddako waliwo essuubi mukama waliwo ebikomawo ebyagenda waliwo ebyomukama ebikomawo ery'obulamu bwawe mukama leka amaanyi g'amangi mukama gabasinkane mukama abali mu masabo taata abali mu masabo taata banunula ekitiibwa ky'amawanga basinkane kabaka w'abakabaka kyemba nkoola amaanyi g'amangi eri abasamira mukama eri abanyeenya ensaasi mukama ebyonna twongere okubyambula amaanyi n'obuyinza nga twongere okubinafuya mukama kowoola omuliro gwo mukama nga nsiguukulusa mukama buli maanyi gonna ag'ekizikiza agawamba abantu bo mukama abantu babo taata omulungi emyoyo gyonna egibawamba ne batandika okusamira obusezi byonna mukama ebyonna twongere okubyambula amaanyi n'obuyinza mu linnya erya yesu kristo tufaafaganya mukama buli kuteesa kwonna okw'omubi buli maanyi gonna ag'ekizikiza byonna ebyawamba abantu bo ebyonna twongere okubiwamba mukama nga tubyambula amaanyi n'obuyinza tulangirira amaanyi go mukama okubuna kitiibwa ky'amawanga leka omwoyo walumirise mukama eri abadde bagenda mu masabo mukama balabe nga tewali kubeerwa mukama omukono gwo gubaggyeyo mukama gubayingize mu bwakabaka bwo obw'emirembe n'essanyu obw'okutangala mukama obutatuswaza mukama obutubiikako n'okusaasiraku okungi mukama kitiibwa ky'amawanga abantu boobaagala mukama newankubadde baabula mukama kyova obawadde sekendi kyansi okukomawo ky'oli mukama kyova obamulisiza ekitangaala eri abali mu ttamiro mukama kabaka w'abakabaka basinkane mukama balokole taata omulungi balokole taata omulungi balaga ekitangaala mukama erinnya lyo ligulumizibwe taata omulungi mu linnya lya yesu kristo amiina nkwebaza mukama gwe katonda alokola era gwe katonda atuyita tukutunuulire otulokole taata omulungi tusumulule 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 ekitiibwa kyo kirabisibwe mu ffe erinnya lyo ligulumizibwe kabaka w'abakabaka mu linnya erya yesu kristo ndangirira obujulizi eri abo ababula ababadde mu kizikiza okuyingira mu kutangala ababadde mu ttamiro nga ndangirira amaanyi g'okubasinkana bajjule amaanyi g'eggulu omwoyo omutukuvu yaba alungamya nga tukoowola amagezi ag'obwakabaka bwa katonda okwawulanga ebirungi n'ebibi tusobole okutambulira mu kutangaala era wabeewo enkyukakyuka mu famire wabeeko okudduka eri amaanyi g'ekizikiza mu byonna ebyafugiranga mu famire zaffe wabeeko okuteebwa kwa generationi yaffe nga omusingi gwe tusimbye nga mazima ddala nga gukuwa esa ekitiibwa byonna ebyatambuliranga mu famire taata byonna bisobole okuteebwa tukulire mu mirembe egy'obwakabaka bwa katonda n'abaana be tunaakuza nga mazima ddala bategedde ekitangaala mu linnya erya yesu kristo haleluya haleluya amiina tuli mu bible reading abooluganda tuli mu bible reading ekitabo eky'ebyabaleevi essula ey'ekkumi katulabe olunyiriri olusooka awo Nadabu ne Abiku abaana ba Alooni ne baddira ebyoterezo buli muntu ekikye n'ateeka omwo omuliro n'assaako ebyokwoteza n'awaayo omuliro omulala mu maaso ga Mukama gwatalagiranga gwatalagiranga olunyo olusooka muluwulirize bulungi awo Nadabu ne Abiku abaana ba Alooni ne baddira ebyoterezo buli muntu ekikye n'ateeka omwo omuliro n'assaako ebyokwoteza n'awaayo omuliro omulala mu maaso ga Mukama gwatalagiranga omuliro ne guva eri Mukama mu maaso ge ne gubookya ne bafiira mu maaso ga Mukama olwokusatu awo Musa n'alyoka agamba Alooni nti ki
nti kino kikyo mukama kino kikyo mukama kye yayogera nti naatukulizibwanga mwabo abansemberera era mu maaso g'abantu bonna naagulumizibwanga. Alooni ne yeesirikira. Okawulidde anti baali baabagamba olwokuna bannange Musa n'ayita Misayeri ne Erisafani abaana ba Wuziyeeri kojja wa Alooni n'abagamba nti musembere musitule baganda bammwe okubajja mu maaso g'awatukuvu mubatwale ebweru w'olusiisira. Awo ne basembera ne babasitula nga bambadde ebizibawo byabwe ne babatwala ebweru w'olusiisira nga Musa bw'ayogedde. Musa n'agamba Alooni ne Eriyazaali ne Isamaali batabani be nti temusumulula nviiri za ku mitwe gyammwe so temuyuza byambalo byammwe muleme okufa era aleme okusunguwalira ekibiina kyonna. Naye baganda bammwe ennyumba ya Isirayiri yonna bakaabire okwokya Mukama kwayokezza. So temufuluma mu mulyango gw'eweema y'okusinganirangamu muleme okufa kubanga amafuta ga Mukama agaakufukako gali ku mmwe. Atugambye nti olw'omusanvu so temufuluma mu mulyango gw'eweema ey'okusinkanirangamu muleme okufa kubanga amafuta ga Mukama ag'okufukako gali ku mmwe. Ne bakola ng'ekigambo kya Musa bwe kyali. Mukama n'agamba Alooni nti tonywanga ku mwenge. Kirabika bano okuwaayo omuliro omulala baali batamidde. Munansonyiwa. Olw'omwenda. Lwatugambye nti anti olw'omunaana. Mukama n'agamba Alooni nti tonywanga ku mwenge newankubadde ekitamiiza gwe newankubadde abaana bo wamu naawe. Bwe munaayingiranga mu weema ey'okusinkanirangamu muleme okufa linaabanga etteeka etajjulukuka mu mirembe gyammwe gyonna era mulyoke mwawulengamu ebitukuvu n'ebitali bitukuvu n'ebirongoofu n'ebitali birongoofu era mulyoke muyigirize abaana ba Isirayiri amateeka gonna Mukama ge yababuulira mu mukono gwa Musa. Musa n'agamba Alooni ne Eriyazaali ne Isamaali abaana be abaasigalawo nti mutwale ekiweebwayo eky'obuta ekisigaddewo ku biweebwayo ebya Mukama ebikolebwa n'omuliro mugiriire awatali kizimbulukuswa ku mabbali g'ekyoto kubanga kye kitukuvu ennyo era munaagiriira mu kifo ekitukuvu kubanga ye bbanja lyo era bbanja ly'abaana bo ku biweebwayo ebya Mukama ebikolebwa n'omuliro kubanga bwe mutyo bwe nalagirwa n'ekifuba ekiwuubibwawuubibwa n'ekisambi ekisitulibwa munaabiriira mu kifo ekirongoofu gwe ne batabani bo ne bawala abo awamu naawe kubanga biweebwa gy'oli okuba ebbanja lyo era ebbanja ly'abaana bo ku ssaddaaka z'ebyo abaana ba Isirayiri bye bawaayo olw'emirembe ekisambi ekisitulibwa n'ekifuba ekiwuubibwawuubibwa banaabireeteranga wamu n'ebiweebwayo ebikolebwa n'omuliro eby'amasavu okubiwuubawuuba okuba ekiweebwayo ekiwuubibwa mu maaso ga Mukama era binaabanga bibyo era by'abaana bo awamu naawe okuba ebbanja emirembe gyonna nga Mukama bwe yalagira. Musa n'anoonyeza ddala embuzi ey'ekiweebwayo olw'ekibi era laba geyokeddwa n'asunguwalira Eriyazaali ne Isamaali abaana ba Alooni abaasigalawo ng'ayogera nti ekibalobedde okuliira ekiweebwayo olw'ekibi mu kifo ekyawatukuvu kiki kubanga kitukuvu nnyo era yakibawa okusitula obubi obwenkana. Olw'ekumi n'omusanvu tuluddemu.
Ekibalobedde okuliira ekiweebwayo olw'ekibi mu kifo eky'awatukuvu kiki? Kubanga kitukuvu nnyo era yakibawa okusitula obubi bw'ekibiina, okubatangirira mu maaso ga Mukama. Laba, omusaayi gwakyo teguleeteddwa mu watukuvu munda. Temwandiremye kugiriira mu watukuvu nga bwe ndagidde. Awo Alooni n'agamba Musa nti, laba, leero bawaddeyo ekyo kye bawaayo olw'ekibi n'ekyo kye bawaayo ekyokebwa mu maaso ga Mukama, era bimbaddeko ebigambo ebyenkanidde wano, era singa ndidde ekiweebwayo olw'ekibi leero, kyandibadde kirungi nnyo mu maaso ga Mukama. Kale Musa bwe yawulira n'ekibi, kale Musa bwe yawulira ne kiba kirungi nnyo mu maaso ge. Haleluya. Ekyawandiikibwa kivuddeyo bulungi, nzikiriza mu linnya erya Yesu. Naawe yitayitamuko osome, naye nga tulabye bano, munnange baawaayo omuliro omulala ogutaalagibwa ate ne bafiirawo, naye ate n'olaba nti baategeera ensobi y'abaana gye baakola, kubanga tulabye nti munnange beesirikira. Haleluya, Mukama yebazibwe. Alina ekibuuzo osobola okubuuza, alina ekibuuzo osobola okubuuza. Naye olw'19 lwatugambye nti, Alooni n'agamba Musa nti, laba leero bawaddeyo ekyo kye bawaayo olw'ekibi n'ekyo kye bawaayo ekyokebwa mu maaso ga Mukama, era bimbaddeko ebigambo ebyenkanidde wano, era singa ndidde ekiweebwayo olw'ekibi leero, kyandibadde kirungi nnyo mu maaso ga Mukama. Kale Musa bwe yawulira ne kiba kirungi nnyo mu maaso ge. Munnange Katonda w'endagaano enkadde, weewaawo ye Katonda w'endagaano empya, naye kati tuli mu kisa mwe tuzaanyira naye ebintu biri nga si byakusaaga, nga biriko entiisa, naye osanga nga ebintu tubikola nga bwe twagala, nga tewakyaliwo ntiisa. Munnange naye bano abantu abaweereza mu ndagaano enkadde ng'aba alina okwegendereza. Haleluya. So abooluganda, kubanga ye Katonda era y'omu gwe tuyina ne kaakano, naye olw'ekisa ekingi ate tuzaanya buzaanya oluusi ng'ebintu bye tukola bikuntana n'ekigambo kye, naye ate n'olaba nti n'atuwa kyansi okwetowaza ate okuddamu okukola obulungi. Mukama yeebaze. So kyansi ng'ekyaliwo ey'ekisa tugikolese bulungi, kubanga nze ndaba Katonda, Katonda atwagadde, atubiikako n'okusaasira mu bunafu, abaawo atuwanirira, atulumiriza, munnange n'atubiikako n'okusaasira kwe okungi. So mu kisa ekyo leka tukikolese obulungi, ng'ebintu bye tukola nga bimuweesa ekitiibwa, so si kumuvvoola ate ne biziyiza n'abalala okukola ki, okusembera gy'ali, ffenna tusobole okutuukirira, era nga sadaaka ze tuwaayo nga tezikuntana na kigambo kye, wabula za kumuyimusa mu linnya erya Yesu Kristo. Abanjagalire olunaku olulungi, tunaddamu nate olunaku olulala mu linnya erya Yesu Kristo. Amiina era.